okutandikira musaza Bulemeezi Obunkenke bukyali bwamaanyi ddala ku kyalo Kalege Essemuto mu disitulikiti eyo Luwero olwabo Oluganda aba haji Abdul Nadduli eyaliko nnyini ntebe wa disitulikiti eyo Luwero abawambiddwa mu kiro ekikeesezza olwaleero ku mudumu gw'emmundu. Newankubadde nga batuuze beeraliikirivu obwenkani ddaawo, naye kitegeezeddwa nti mpawa byakwerinda yalinnye mu kitundu kino okumanya ogubadde, yadde nga abatuuze beekubidde eddendulu ng'obudde tebunnaba yadde okusaasaana ku buzibu obwagudde mu kitundu kyabwe. Ab'oku kyalo bagamba nti enju z'abantu bano ab'Oluganda olwa haji Abdul Nadduli zaamenyeddwa ate nga kajjampuni kati aba ayongedde kubalagala mu bbwa kubanga kitegeerekese nti ne poliisi ezibadde zibayambako mu kitundu nazo zaasenguddwa. Nga bw'obitegeera nga muwambiddwako abantu naye nga tewali nnyo mbeera eriwo kuba abasajja bazze kiro ssaawa musanvu ne bagumba ne bamenya ennyumba z'abatuuze ne bajjamu abantu be babadde banoonya ne babakuba emiggo ne babapakira mu mmotoka ne babatwala naye nga tewali yategedde ensonga ki kuba abantu abo baganda ba haji Nadduli. Kati wano poliisi yaffe yeekalege baajjawo. Tewakyali poliisi, poliisi nayo baakinona ne bagitwala, tetulina poliisi. Poze y'Essemuto, naye n'ab'Essemuto era tebalinalinnyawo. Ladio Kyabbaasa bw'etuukiridde haji Abdul Nadduli eyaliko minisito waguno naguli mu gavumenti ya Uganda ku nsonga ez'okuwamba abantu be agambye nti ye akitegedde ssaawa nga kkumi eyo ekiro ddala kyokka nti omutawaana gwagudde taliiwo kyokka ne yeebuuza kye baagaza ab'Oluganda lwe. Nange nyinda y'obugenzi bankubidde ekiro ssaawa nga mwenda kati maze okunywa kacayi ngenda ndabe nsonga ki. Ladio Kyabbaasa mu ngeri y'emu etuukiridde omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti ey'e Luwero Livingstone Twezaji ekyokka ensonga eno agaanye okujogerako ng'agamba nti ye tagimanyi. Bino bijjidde mu kiseera nga haji Abdul Nadduli yaakafiirwa mutabani we jakana Nadduli mu mwezi oguyise ogw'ekkumi era ng'ono okufa ekiseera kyali kyakayita kitono ng'ateereddwa oluvannyuma lw'ab'ebyokwerinda okumukwata. Musaza Busiri abayizi bana mu kibuga Ntebe tebalabiseeko okutuula ebigezo okutuula ekigezo kya kanna kubala mathematics mu bigezo ebyakamalirizo eby'ekibiina eky'omusanvu ebitandise enkya ya leero. Omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikirawo. Ebibuuzo bino eby'ekibiina eky'omusanvu byatuuse mu kiro ekikeesezza olwaleero era ne biterekebwa ku kitebe kya poliisi ey'Entebbe nga bitandise okusumululwa ku ssaawa emu n'ekitundu yennyini ey'okumakya okwetegereza ki ekitaliiwo nga kaweefube ono akulembeddwamu akulira ebyenjigiriza Entebbe Joyce Nalubega, kalondoozi w'amasomero g'Entebbe Sara Nabirye, omukungu okuva mu poliisi ya Uganda awamu abejje erya military neddiso w'ekibuga kino era nga weziweredde ssaawa ssatu ez'okumakya ng'ebibuuzo byonna bituuse ku senta asatu mwennya ewagenda okukolerwa ebibuuzo ng'abayizi 2238 be beewandiisa okukola ebibuuzo bino kyokka nga abasomesa ku ssomero lya Chadwick Namate Primary School kibabuuseeko okutandika okutegeka abayizi abeewandiisa okukolera ku ssomero bino 178 ne basanga nga abayizi bana tebalabikako nga omukulu w'essomero Kamya Robina Kawere bwannyonnyodde Kyabbaasa. Senta yange erika abaana 178 ababiri tebalabise, omu bamukyusa ne bamutwala mu district endala, owookubiri yatwalibwa ensi mulenzi n'ayingira group embi, tugenda awaka ne tumwegayirira ne ku makya ga leero ntumyeyo omuntu n'amwegayirira omwana aganye okujja so kati ne tukireka bwe tutyo. Akulira ebyenjigiriza Entebbe Joyce Nalubega atukakasizza nti ekigezo kyakanna kubala ekikoleddwa essaawa 2:32 kitambudde bulungi era weziweredde essaawa 6 nga kikomekerezeddwa bulungi. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Ate iyo musaza Buddu wabadde wakasatira ku kitebe kya poliisi eruka ya mu disitulikiti y'e Kalungu amasomero we gafunidde ebibuuzo eby'ekyomusanvu ebigezo by'essomero erimu bwe bibuuzo ekireeseewo okutya. Amasomero 41 ge gafunira ebigezo ku poliisi y'eruka ya kyokka abakulu bagenze okubisumulula basanze eby'essomero erya Emmanuel Christian School nga tebiriimu. Abakulu nga bakulembeddwamu amyuka omubaka wa pulezidenti atuula e Kalungu Miriam Mugisha Kajiiga bakubidde omulambuzi w'amasomero e Kalungu
mpaka mbaga tuzindela bagenze okweke nenya ngebigezo bya somero lino byatwaliddwa ate mu gombola ekyamulibwa. Oluvannyuma ebigezo bino bituusiddwa ku somero era amyuka aladdisi wa Kalungu Miriam Mugisha Kagiga ategeezezza nti embeera eze mu nteeko kyokka n'alabula abakulu ab'amasomero mu Kalungu obuteetantala kubba bigezo. Okuja kwensonga jetusanzemu warko esomero rimu area Emmanuel Christian School eribade tugenda kutura ku Karungi but wetu kubide mukuru mpaka ne tugenda kusanganga paso eyo ekigezo ekyo kibade bachute batch parking de mchamulibwa erecho mukusa mulungi wetu kubiyeyo ne tugenda kusanganga kiri chamulibwa ne bachijayo era wenjogerera amasomero gona gagenda kufuna exam zazo choka nkubiriza ne kuso kubiriza nti tetwagara kuulira esomero lyona no kusanga head teacher ngache nga atambura gende neno kano nyekiza mchino ngene chukwerele abana. Ate mu saza kya Dondo omuyizi abadde atandika ebigezo bye ebyakamalirizo olwaleero asangiddwa nga yeetugidde mu kisenge mwasula olw'ensonga ezikyatankanibwa. Omuyizi ono Abdi Kadiri Jemba abadde asomera ku ssomero lya Bukiika Junior School Essanga Matugga mu disitulikiti ewa Kiso. Kigambibwa nti omwana ono Abdi Kadiri Jemba yavudde ku ssomero akawungeezi k'eggulo ng'enjala emuluma naye nnyina Nachazi Farida n'atamusangawo. Kitaawe w'omwana Shabani Sonko agambye kyababuuseeko kuyita omwana okulya emmere ate ne bamusanga ng'akozesezza essuuka ne yeetuga. Baga nti baavudde ku ssomero ng'enjala ebaluma okutuuka ewaka nga maama wakataliiwo bamunoonya ne banoonya n'ababula ne bamunoonya n'ababula zaadde ssaawa 12 nga zaakomawo ewaka bwe yakomyewo ne bapanga bamugamba nti enjala etuluma agamba nti mumbuulira mugendeweza ebintu genda okola kino ogamba maama nze enjala ennuma namwaliza nayo ze ebintu byennyini yafudde n'agamba mukulu w'omuwala ntifumba emmere n'afumba omuceere ne gujja namugamba ndi bubi mpa ku muceere waakiringiyeko namugamba nti grinda mala okufumba amazi g'akawunga nga oyakawunga obayagala genda oweteeke ogenda onywe obutwa ng'embeera gyamugambira mumbi nnyo bwe yamugambye bwatu noni nagamba mukisenga alowooza nti ndoza mukisenga awumudde mbuwumuzi kati emmere weyaidde ne batuma banne bagende bamukime nga bamuyita bamukoola nga tavaayo bamukoola nga tavaayo mbunabagamba simakyetuze ugende mukirabe nakyeyatandi bakyetugiddeyo tukayo nga ali kusuuka alengejja naye mukyala abaana bange bayisa bubi abaana bange batokyalinga nnyo abayisa bubi yennyini abazaala. Musaza Buwekula namuti kwa wenkuba akedde okutonya emubende ataataganyizzaamu ebigezo mu bitundu ebiwerako. Omukulu w'essomero lya Kirume Light Primary School Lake Steven ategeezezza nti weziweredde ssaawa bbiri ez'okumakya nga bayizi abamu tebannatuuka na ku ssomero olw'enkuba. Ekiro kyenkuba kitutaganyiza abaana tebanatuuka ku ssomero tituyina we tuyita so simanyi nga bwe tugenda kikola naye nga abaana bali wano beeralikiriku tebalina we bayita ekirungi nti ku senta we tugenda kutuulira ku ssomero Kasana Public Primary School. Ate yo ku ssomero lya gavumenti erya Kasasa Primary School mu Gombola e Nabingole Mubende bafunyemu okutaataganyizibwa olwa senta yaabwe okubaggibwako neetwalibwa mu ssomero ly'obwannannyini nga tebamanyi. Ate musaza Buddu district ya Bukomansimbi ewezezza ebifo ebitulirwamu ebigezo eby'ekyomusanvu nkaaga mu bitaano oluvannyuma lw'ekitongole ky'ebigezo ekya UNEBU okubongera ebifo ebirala bisatu ebijja. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Amasomero agafunye ebifo ewatuulibwa ebigezo kuliko essomero lya Kagoyegoye Muslim Primary School mu Town Council y'e Butenga ng'eryo lya Government, St George Makukulu Primary School nga nalyo lya Government, Senti Pere Liberation ingero lya bwannannyini. Ngera we tutuukidde ku masomero ago tusanze abayizi baago beteekerateekera okuyingira ekigezo kyabwe ekisooka ku masomero ago songa bulijjo abaabasooka bwe babadde batindigga ng'endo okugenda mu masomero amalala batuule ebigezo byabwe. Mu ngeri y'emu amasomero amalala ana nago gafunye ennamba abayizi kwe batuulira ebigezo nga kwago kuliko essomero lya St Luke Buyinja Yinja Primary School buli kita ofanizi n'amalala ng'era bwe katalijirya n'abayizi ku masomero ago gye bujja nabo bajja kutuuliranga awo. Abakulira ebyenjigiriza Bukomansimbi balabudde abafunye senta empya okuzikwata obulungi beewale eky'okubba ebigezo kuba bamanyi ekivaamu singa okwatibwa. Mu birala abakuumi n'abatambuza ebigezo beekokodde obukwakulizo poliisi y'ebidduka bwe yataddewo ku pikipiki ne bagamba nti butaataganyiza nnyo entambula zaabwe era basabye ensonga eyo etunulwemu kulasi BSFM ey'obujjajja n'atasingwa. Mubaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi.
Nga tuchali musaza Buddu mu district ekyotera ebigezo bitandise bulungi mu masomero agasinga obungi nga badde tennawulirwayo ndooliito omusasi waffe Sozi Sekimpirwazi ya bilina. Mu district ekyotera ebigezo byawuddwamu emiteeka ena ng'emu byateekeddwa ku police station ekaliisizo ebirala ekyotera essanja wamu n'ekyebe ng'era wano ababitambuza we wakedde okubinona okubitambuza amasiso g'ebyalo nga bayambiddwako abasirikale aba poliisi nga buli agenda okutambuza ebigezo aweereddwa omusirikale. Yo ku kizinga nangoma eryato lya poliisi eridduka emisinde lye liteekeddwa e Kasensero okutambuza ebigezo bino ng'era ebituusiddwa e nangoma neiweebwa abasomesa basatu abagenda okubikuuma ku kizinga kino ekye nangoma. Okutwaliza awamu ebigezo mu district ekyotera bitambudde bulungi awatali mutawaana gwonna. Kwa CBS FM Radio Bujajja, nze Sozi Sekimpirwazi. Okukoma omusaza Kyaddondo wabadde wakasatiro ku nkulunga eyebusega, omukyala abadde atambula agagebwa asirituse n'agwa ku kkubo n'afiirawo ekireesewo akabuguutano mu kitundu ekyo. Abeerabiddeko n'agaabwe bagamba nti omukyala ono abadde ayogerera ku ssimu okumala akabanga naye bagenze okulaba ng'agwa ku ttaka n'akuba omutwe wansi tazzengulu olwo ababaddewo ne babuna emiwabo. Nkasatira akamaanyi abamu balowoozezza nti omukyala ono yandibanga afudde bulwadde obukambwe ne bateeka ko kakokola tondeka nyuma okujjaka ababoda boda ababadde okumpi n'omulambo abagusitudde ne bagujja mu luguudo ne baguteeka ebbali w'oluguudo. Manya Mbiruja Miru, coordinator boda boda Lubaga division yakolere Busega. Kakati omukyala zenga atambula mpola ng'ava ku saidi ye Masaka naye bwatuuse wano kulawu munti abaddeko n'omuntu gwayogera naye ku ssimu bahalirizo okwogera naye ku ssimu nakana mpola wansi ogenda omutunuulira nga amaze okufa entamwe iye evunikiddwa naye akaseera katambudde naye tewaliiwo buyambi bwonna buliwo wadde poliisi wadde so waliwo okwekengera kwa amaanyi abantu buli omu yeekengera abamu batidde n'okugendawo naye nga bomanyi ababooda ate bo bayiseewo buyisi. Musaza Buddu ekyabavubi basatu ku mwalo ogwerambu mu disitulikiti ey'e Masaka abagambibwa okugwa mu nnyanja ne bafiiramu amagye agalwanyisa envuba enkyamu bwe gaali nga gabagoba biwalirizo mbaka palamenti okwetuukirayo abavubi ne bamulombojera ennaku gye bayitamu. Omusasi waffe Tomusange Kayinja abadde ku mpimpinga okutwa ku nkumula. Abavubi ku mwalo gw'erambu mu disitulikiti y'e Masaka wamu n'omukwa palamenti wa Bukoto East Ronald Evans Kanyike bakulukusizza amaziga bannamwandu b'abavubi abasatu abaafiira mu nnyanja omwezi oguwedde amagye bwe gaali gabagoba bwe babadde balombojja ennaku gye bayitamu oluvannyuma lw'ababbaabwe okufa ne babalekera abaana ate amagye ne galinyegere mu bulimu bwe babadde bakola ku mwalo okuyimirizaawo maka gaabwe. Omwami wange amagye gamuddira wali ku lw'abaana nga tulina abaana musanvu zino madde nkaliira kuba ennyanja obw'abantu n'enfuna kyendisa abaana kati n'amagye era ne batugamba gatuganya okukalirira manyi baana kye banaalya. Mu lukiiko lw'abavubi ku mwalo erambu omubaka Ronald Evans Kanyike lwe yayise nga lwetabiddwamu ne munnamagye akulira ebyokulwanyisa envuba embi ku myalo e Masaka Captain Mwonda abavubi baayogedde kati nti abavuba obubi amagye gaabamala dda ku nnyanja nti kati abamagye bennyini be bavuba ate nga bavuba bubi be bakalirira amakayabu oluvannyuma lw'okugaana abavubi okukalirira n'okusiika ebyennyanja nga kati amagye bagambye gali mu busuubuzi bw'ebyennyanja ku mwalo. Abavubi era bayogedde kati nti mu kalulu akanaddako okujjako nga poliisi n'amagye be bagenda okulonda Pulezidenti Museveni n'aba NRM tinaye tasuubira y'akalulu mu bavubi olw'ennaku amagye ne poliisi gye gabalabisizza nti ino ku nnyanja gye tuli ye muze mukakasi bw'aba akaludde era gyakajjeeyo bagye bagambye enkoko zeebuzise kubanga tuli bubi oli musirikale naawe oli muntu nga batugamba n'omuyisa nga agamba nti olwaleero gojja kugenda n'ensi muzeeyi ajja kuvaako olwali tukaka. Captain Mwonda yategeezezza abavubi mu ngeri eyalabise engeri y'okubakudaalira nti etteeka eryaleeta amagye ku nnyanja lyava mu palamenti. Nze sikola mateeka, amateeka honayo Kanyike yatuula mu palamenti n'abaga amateeka ne babuuza ani agenda ogateeka mu nkola ndi poliisi, prisoni, UPDF si kyekyo
Nengo mulimu kwa fife, siku tabandu kumazi. Temuli balabi, temuli bayekera. Choko mbaka kanyike ya muwabude, ntichari chilagiro cha President Museveni, okuteka maji kunyanja, sosi parlamenti, na agama nti akachiko ka parlamenti akobu vubi, kase mba maji gave kunyanja, watekeweyo polisi. Ya waga muteka anti, maji gave ili kunyanja. Chuchili kulikonu. President Museveni ya isa jivaita presidential order ama jega jiku nyanja. Ina chili kulikoli, ntituwa tuula, ne parliament wa mune esala huu, ama jega jiku nyanja, usigareko polisi ya sangi wako. Ombaka kanyike ya wadeba na mwandu baba fubi ya bafira mnyanja vlio maka sawo kasukari hako mchere boxi ya sabuni na abatela kone nsimbi emitwala atano vlio omu ngato waluo no umulari wa mchala kwa ya wade emitwala kumi zimiyambe kuntambula mugenda mduwalilo uruo mwana we aine bituli bibiri kumutima Tom Sange Kayinja kuruwa CBS wano kumwalo elambu. Musaza Mawogola ababbi abatanategeereka kabazzeemu buto okulumba ekitundu ekyebuli tiggiri mu ggombola y'e Nakasenyi mu disitulikiti y'e Ssembabule ne bawanulayo waya z'amasannyalaze zonna ezibadde zaakawanikibwayo ku miti ne bazitwala. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikirawo. Enteekateeka ey'okubunyisa amasannyalaze mu ggombola y'e Nakasenyi naddala ku layini okuli Nakasenyi Kikondeka buli tiggiri Bwogero Kyabwamba ssaako Kabaale eryabuguma n'awalala ezzeemu omukoosi olw'ababbi abefunyiridde okwalampa emiti ne batwala waya zonna. Mukiro ekyakeesa ku lunaku olw'okusatu olwa ssabbiiti ewedde abantu abaali mu byambalo ebyefaananyirizaako ebyamagye nga babagalidde emmundu era nga batambulira ku mmotoka Kabangali eyaliko nnamba ezeefaananyirizaako eza UPDF baalumba akabuga k'eryabuguma ne bagezaako okubba enkata ya waya mu kifo ebikozesebwa we bituukira era ne biterekebwa kyokka abali ku mulimu ogw'okutambuza amasannyalaze gano nga beegattiddwako abatuuze ne babalemesa era mu kulwana ne babasuza omupiira ogwa motoka ogwa speya olwo ne bagenda. Mu kiro ekyakeesezza olunaku lwajjo era abantu abatannategeerekeka baalumbye ekitundu ky'ekimu ku layini eva e Nakasenyi okudde e Kikondeka ne bawalampa emiti ne basalayo waya zonna ne babuuka nazo. Bano era bazzeemu ku luno ne balumba ku layini ey'ebuli tigiri okuva ewa musuuza Joseph okutuuka ewa mugenzi wanika mu kkoona waya zonna ezibadde waggulu ne bazisalayo ne bazitwala. Waliwo omukadde omu mu kiro eyalabye abasajja ku muti okuliraana ewuwe n'alowooza nti bano bali mu kugatereeza. Bo abatuuze bateebereza nti abakola kino baali ba abakozi bennyini abali ku mulimu gw'okutambuza amasannyalaze gano era bano basabye poliisi okubanoonyerezaako kyokka CBS bwegezezzaako okunoonya Ssekamwa wa poliisi mu kitundu kino Afande Muhammad Nsubuga okubaako ne kyayogera ku nsonga eno essimu ye ey'omu ngalo emanyiddwa abadde tagikwata. Nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano e Nakasenyi. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.